Nyonyola. Senga mbadde ŋŋamba abantu lwaki tujja mu kyalo ne tutasitama. Si nti tositamye ku bakadde, okozesanga nnyo omukeeka. Okitegedde senga nti omukeeka nga we nali manyi edda ebaŋŋamba omukeeka buli kimu wano emisambwa gyaffe kwe gikkira, Kwegikakkanira. Kwe gikakkanira, nga woolaba nti n'abazungu bwe baali bajja wano okutaataaganya ennono zaffe, baddira nkindukindu ezivaako omukeeka ze banyeenya mu makanisa nga zikolanga amatabi. Amatabi. Eh, ng'ate kyandibadde kirungi ne tusigala ki nga woba okomyewo n'ofuna akakeeka n'otuula, wawulira mutabani wa gundi yasseeka, eh, n'okeeka n'okkalira awo oba okkalidde. Kati olwo otandika oloopa giri emyoyo egibadde gikukuuma, gibweza nnyo, bweza mirembe, bweza nnyo, bweza ttonda. Bweza nnyo. Bweza nnyo. Tosangudde senga? Ah, ah, tekuli masanda. Tekuli masanda. Oyo omusalidde okwo. Nasani ayagala. Eh, anti ono nze mbadde musitula muleete. Eh, nga balakulya wano. Eh, kye kino ekijjulo ky'abalongo.